Nkwaniriza nnyo ku embozi mu UG nze Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan nga bulijjo omukulu Wiz Kaldem nyingiddewo naye Black Panther Africa azituwayemu embozi waliwo ekiwandiiko ekyafulumye ekiwandiiko kyono kya Ministry Education nga n'ebyemizannyo nga kiragira abayimbi bano wammanga n'abalala bonna abayimbi bonna naye okusinga ddala abayimbi bano wammanga okuli Sheebah Kalungi okuli Spice Diana okuli Winnie Nwagi ani omulala awo Kapakati ani omulala awo Nina Rose ani omulala awo Karokasi hawo bannange Karokasiita Pia Pounds ani omulala awo n'abalala bonna abagendera okwo nga yafulumiza ekiwandiiko ekyo kyolaba ng'ebalagira obutaddamu kugenda kuyimbira mu masomero okutuusa nga bezzeeko nga bazze ku mpisa zaabwe mu nnyambala ne mu nzina y'amazina byonna nga babikyusizaamu awo nno babayimiriza oluvannyuma lw'ekiseera ekitali olw'ebbanga eritali ggere okitegeera nga babaga nti kimala kimala mulekera ogenda okwonoona abaana baffe tuzze twogera ku nnyambala embi ey'abayimbi of course wano tulaba nti minisita Sarah Pendi yasooka n'avaayo awo era bwe yavaayo Sheebah Kalungi n'ayogera biwanvu nnyo n'akudala n'agamba nti ye si ajja okuyigiriza abaana baffe empisa mbu tugunjule abaana baffe naffe tumugamba nti abaana balabira ku mmwe wadde nga tubayigiriza empisa nate bwe tubayigiriza empisa nga temwe bwe muboonoona kiba tekikola okitegeera so ebigambo nibeera bingi awo sipasi nabo nabako bye boogera na biki byonna era mu wiiki eyo yennyini waliyo show ya Azawi kati mu show ya Azawi yennyini eyo omukyala Winnie Nwagi natulagirako bwedere nti ebigambo minisita Sarah Pendi byayogedde tebina makulu era yajjanduza olabe ngeri yeyambala mu show ya Azawi ekintu kino ekya minisitule y'ebyenjigiriza okuva n'eyimiriza abayimbi abo okujja ku shows okujja mu bivulu by'amasomero okyogerako ki nga Wiz Kaldem? Okay, okusookera ddala nga 11 July 2022 akatambi akasookera ddala okutambula twakalaba akali akamu mu baasi Sasage we yasookera ddala okuviiraawo okijjukira bulungi nnyo naye ate ekyo kinenyeza bayimbi anti kati olonkuwa foundation idde nitweke tusimbule ne baddamu ne batuula nga 18 July ministry eyagenda ne batuula wamu ne Gundi Education and Sports bikoze bitya bakole enteekateeka nga gye bagenda okubeera nga baziyiza kino okubeera nga weekiri naye kana akatambi kagera ne kajja just katujjako bujja kifu ku maaso naye walingayo obwalingayo eri emabega okitegeera obw'abaana awo we twatandikira ddala enjoge bagiyita batya oba awo ekingisu we kyatandikira ddala awo ekizimba wekyayabikira awo leka abaana baffe bagiragira ddala bwati ne bati naye ng'ate ffe tuzze tubyogera ng'enkya n'eggulo nti abayimbi bano babalabirako nnyo abayimbi bano balolomodo abayimbi bano nti nze nkula nga negomba wizo manizo okubanga mwagala nnyo nentandika okukoppa byakola byonna bwe mbeera nga njagala Azawi era nange njagala nyambala ebitomboy okitegeera mulabireko kubanga Azawi ayambala bwati abeere mukazi musajja mbeere mukazi musajja nina omukoppa yenna so kati abayimbi bano we bagenda eri ne bagenda mu kuyimbira bano abaana bano muno obwana bukoppa bulaba ennyambala ne bukola ki naye nalabye bawandiikidde principal ba Masomero badde Robert Kyagulanyi ba principal ba Masomero ne bawandikira ba headmasters bonna tebasosodde nti oba essomero lya government oba si lya government bawandikira ba government ne private bonna kibakakatako omulundi gumu era ne babagamba nti abaana bya tebatadde kino mu nkola essomero ligenda kubeera nga lifuna repercussions zino wammanga okuggalibwawo oba n'okusibibwa oba n'okuwa omutango olwekyo pate zigenda zebasobola okubeera nga bagenda maaso okubeera nga bategeka era ne babagamba nti waliwo ebintu wammanga balina okubeera nga bakola nga tebapangisiza bayimbi omuli MDD music dance and drama amasomero gennyini okwekolera shows ezaabwe nga bo nga by'abaana concerts nga sibe no mukuleta Sheebah jakuname sikota Winnie Nwagi jakuname bo nga bo okola sports cause ye yabadde ngayo au si zebra ne kwatagana ne lion nekwatagana ne tiger ne munyumirwa ekintu kyammwe
mu masomero omwo mulimu abaana abayimbi sebo ng'okyali wanyumiza nti wali ina kubangalaga ku ssomero eyo sebo kubangalaga ng'oli muzibu nnyo so kati bitubanga tulina balwaga mafini mu masomero gaffe basobola okubeera nga bakimala okitegeera instead of okumalawo bino byonna byonna kubeera omuyimbi tojja mukyusa eno ye business ye nga yomu era ajja kujja tejja kwambala gomesi nobona mugamba nti yambalako decent ye plan yagenda kulaba ng'akola ki ate gundi yakiwakanya Winnie Nwagi azakiwakanya Sheebah kalungi azakiwakanya ndoza ne superstar nga bakiwakanya nnyo bonna bayimbi nga bwe twakumenyedde bonna bazze bakiwakanya nga bagamba tugendere mu gomesi naye nga ffe tubagamba nti ne baba tugendedde mu gomesi osobola okwambala obulungi ekitede ekyo nga kiwanvu bulungi oba ne bwe bampale nga ojambadde empale ate se zino ezikwata ennyo kuba teri empale ezimu oli nayambala empale naye ng'ebyomunda byonna obiraba nga nti yambala empale yo oba ya jini naye nga yeeyira esaanidde ati kati olaba ye nga yajja kugamba nti omuzanyi w'omupiira agenda mu kisaawe nga yambadde engatto ze okitegeera memba wa parliament n'agenda mu parliament ng'akubye essuuti kati y'omuyimbi omusuubira agende mu kuyimba ng'akoze atya ayambale ekigwadde nga ayambadde bulungi nti noba tayambadde gomesi naye yambale ng'ali bulungi walabye show ya Tuwa Savage ku cricket over yabadde decent okitegeera kati ogamba kati Tuwa Savage teyakubye show neggwa kubanga kati olaba yaganye tabalabisaba n'obonna yalemeddwa okuyimba tabalabamu bonna wakabi w'amaanyi abasinga emirundi 19 egy'obuku situgaana naye wabaawo olumu lwakunama naye tuwakya kulabirako ekya show y'erugogo nga bwe yabadde ayambadde ate show negwa bulungi ate n'abeera ng'ali decent bulungi so kati ndowooza ffe twevuga speed ne twagala tweteba Kim Kardashian Uganda twagala tweteba Rihanna enyambala yabwe bagenda Lopez Uganda of which nti ffe tulina nomuzi zaffe ne kaliki ezitufuga wano mu Buganda okitegeera nti okwambala okwo oli ayinza okira kuba mu buzungu oba boyo yewaabwe mu Bungereza bikoze bitya boyo balabanga bone kirina tabu nabadde ne mukwano gwange abeera sijja kugerwa gwanga gyabeera naye nga ali mu nsi z'abazungu eyo yazzemu ali muno omukyala Aisha naye twali tunywako ku mboozi nga twogera ku bintu bya bufumbo ebyo biki kweyagala biki byonna nga tumaga nga bumanyi nti mwoyamu naye yantegeezezza n'aŋŋamba nti ebuzungu nti abantu bamanyi n'okwewaako naye nga tebeemanyi nga ate nga n'omukazi sigamba nti malaaya just benefit yawo ne bewo just bo kwesanyusa mbwesanyusa ngo si malaaya naye nti oli asomuka agamba nti omanyi nti nalyagadde omusanyuseemukko kana noli ne bwabeera interested ngajja nga besanyusa era nga kigwera awo tebadde munakwerabako wadde nga ne bamalaaya naye bwe balina tedda bamalaaya beeri balina permit oli aba ne permit nga malaaya nga alina ebimukkiriza okitegeera ey'obwamalaaya okitegeera kyokka ate ffe wano nti kizibu nnyo okumalaga kubeera muntu gw'otayogeranga nako gw'otamanyi kumalaga mukubera simu nti gundi jangu twesanyuseemukko kiggwa ogende okitegeera tulaba nga wano kivve kyokka ate mu bazungu n'obwamalaaya si kivve mulimu naye ate wano ogamba nti oli gundi akola bwamalaaya maama nyabo akola bwamalaaya okitegeera so ebyobuwangwa byawukana n'enzikiriza gyetukirizamu ebintu byaffe ebyenjawulo byawukana kuffe abaddugavu namuwanga g'abazungu nze ngereza ku gundi ku wrestling waliwo wrestling bamukwata abo Abamerika ne bamutwala mu Saudi Arabia naye abakyala bonna abazanyira mu buntu buno tebabakkirizaayo bambalaga t-shirts nga gawanvu mu Saudi Arabia okitegeera nti bonga bo balina obuwangwa obwabwe kalicha yaabwe etabakiriza kubeera nga bakola ebintu ebyo kati naffe wano Uganda bwe tukombooza bino ebintu tubireeta eno ng'ebimu tebiblendinga naffe okitegeera nga tebitambula wamu na kalichazi zaffe ng'abaana baffe bagenda bikopa babeere nga bagenda kuva ku mulamwa bano abaana bwe babikopa ebintu bino babijjayo directing nga bwe babikopa nebitwala ne beba applyinga mu field endala okitegeera nti Winnie Nwagi gundi Sheebah kalungi bakulabirako nnyo bojja n'oyimba nti ntwala nonne ku ice cream mpulira ndondo okunyako ojja kusanga omwana nga aluyimba bulungi nnyo okitegeera ojja musanga nga aluyimba bw'oba wayambadde akagoye tajja kayimbira tajja kugira mbu akolere mu jumpsuit nedda naye ajja kwambala akagoye k'oyambadde ajja okusabula era mayimingi wamulabanga
ng'omwana ajja ayimba Sheebah kalungi ngera nayo omulabira ddala mu butuufu yeesaze nga Sheebah ajja ng'ayimba nga Betty Mpologomera wabala zinalinga Sweet Kid era nga nyambala ebipale bye binene bye yambalanga biwoza landu ajja ng'ayini n'amatovu era ajja ng'ayini n'amatovu era ogenda omulaba ku stage nenekoza ku stage yonna era omulaba ng'ajidde mu boarding okitegeera nti abaana bano bakopa akopera ddala n'akukopera okuva kagere wansi paka waggulu nti oli akopa wizomanizo oba radio n'akuza akalivu kano n'ateekako n'ebikomo. That's how powerful bano abayimbi kye bali kye batamanye ekyo kati baabalinyidde mu mugaati kuba eyo naye baddeyo akatale kaali wadde akatale baddeyo marketing nyingi mu welcoming party end of year party ate nga baba wakasente zipicnic ezo ez'abayizi kati eyo audience bagisse babadde bafunye ddala akasente Masomero mannyo wana gabadde gakola buli kimu nga babayita ate nga nabo bafuna amaanyi kuba bagenda bano buno obwana beera bubaagala nnyo bannange Liam Voice waffe bannange Nwagi waffe okitegeera buno obwana bubaagala nnyo kati audience ate ng'ekintu kyali kyangu nnyo just mwesotinge kuba nalaba eggume lyaliwo okitegeera lyaliwo manya abayimbi bano bampaka bo bemanyi beyita ba ayino mo bo balooza nti be basinga okumanya balooza nti bali waggulu wa buli omu okitegeera tebabawubulwa ate ne batamanya nti gavumenti yo ye gavumenti bwetowa ode beeto ye kati yakere ku maca negamba ekiwandiiko kitandika okolanga lumo teri kudda mu ssomero ate tebagenda kuddayo kati gwoyise bannamawulire oli waggume ogamba biki ogenze ku show ya Zawi okubye otulaze nti kati opendi n'obu opendi we tolina kyogamba ggwanga opendi agenda wali atuule era bwe baafandu bagenda ne batuula ne bayisa kati kino kyayise tukkiriza nti minisitule y'ebyenjigiriza alina obunafu bwayo bingi byetakoze nno bingi byetakoze akyendowooza nti nno era tekyabadde kituufu bo kupapira ku nsonga eno ng'oba olya waliwo bingi ebyokumaliriza okukola naye ate nekino kyebayogedde tekigana kuba kituufu kakati mu mbeera eno nana gye tulimu omuyimbi alina kuzzaako ki Sheebah kalungi Kapakati Spice Diana Lydia Jasmine Winnie Nwagi Karo Kasiita bunanga n'abalala bonna bazzeeko ki mu mbeera eyo endongo bagize ku mikolo nga bagundi ba Winnie Nwagi tukati ku mikolo no bambala bulungi zi bonding era wogena mu konseti zaabwe boarding gyeziri okitegeera abayaya abo batabasanga ku stage bikiyo basanga nga bambadde ebintu ebiri decent naye simanyi kibagaana bwogenda tugeze ng'ogenze nga climax yambala nga bw'oyagala ogeze Casablanca yambala nga bw'oyagala n'akantu kaali kangu nnyo simple and well simplified simple mwambale decent era singa bakkaanya ne ministry mu ntandikwa wali singa bino tebigenda singa tewali buzibu okitegeera singa bava ne bagamba nti bannange tuwulidde baddamu kugira nze sobola kukuliza mwana wo nze sisobola nze neekuzanze Sheebah tetunakusaba tukuliza baana baffe naye tukugamba nga bwe tukuza abaana baffe abalungi abaana baffe abo bakulabirako kati sitwagala batwale nga ino tubatereza mu layini ate nga gwobakola ki nga gwobakyamya okitegeera naye ate ne ministry era nga bw'oyogeddeko wali eri bingi bye mulina okukola temulina namwe kwekalakaasa wano buli kaseera akasonga akavayo akatono namwe ne mujja ne mugira ne mulaga nti mulina obuyinza nnyo bingi bye mwetaaga okukyusaamu abo abayaayi bingi nnyo eriyo abasomesa abawaana abaana ekitegeera abafunyisa abaana embuto ne batabaawo kye babagamba yadde bangi nnyo ezo vices tuze tuziraba eyo okitegeera so balina okubeera nga bakyusaamu mulimu muno gavumenti gundi ezino zi single schools ezo zirina vices emize emibi ez'ebisiyaga ezo ensonga nazo mulina okubeera nga muzikolako muleme kwekalakaasa nnyo ku kano tubalage tubatende nti ate muba ne mukubirawo okitegeera so bwemba nga mukoze kino ne mukikola bulungi nnyo ate nga temulina gwe mwebuuzizaako n'ekisooka tebeebuuza bo basanga bwe bakola ebintu byabwe so tujaba wa 70% naye baali badde nti baalisoose nga tebanaba kuleeta biragiro ebyo byonna balisoose kwatagana n'ekibiina ekyawuma kitwala abayimbi ne bagamba bannanga bakulembeze baawuma nti ye muliwa mujje kakati ensonga eno bweti ffe tulowooza tubaali twagala kukola bwe tuti naye mwe mulowooza tukole tutya tusaze magezi ki naye gavumenti ya Museveni eno Museveni alina ekintu kyeyasiga mu bakulembeze bonna nti oba nakyemalira okitegeera nti nze nsazeewo kibeere bwe kiti okitegeera because Museveni olaba kati bwe yagamba mbu nti era bwe batasazeewo oyitemu tosobola kuyitamu tokiraba bwe kigenda mu maaso
ekyokubiri yagamba nti yagaana abantu abalina emisango okuwa bail kakitegeeza nti gavumenti ya Museveni bw'obanga olina nayo obuzibu tosobola kuwebwa bail nga bw'olaba Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana bwe bali nti bali badde nako essaawa zino nga bali bail nga gibawoleza kubanga ddembe lyabwe okuwebwa ki bail naye okuba nti yakyogerako era ekiyiniki n'agamba tebajja kuvaayo nakati bakyaliyo okitegeera kati ne bano abakulembeze abala mu ofiisi endala nabo kye batutte oba nakyemalira obwo si bulungi wadde mubeera musazeewo ne mubaga etteeka ebbago mulina okulitwala mu bantu mwebuuzeeko nti bano ba principals ne beedi teacher abapangisanga abantu bano bo baali bagoberera ki kubanga nabo babapangisanga nga babamanyi characters zaabwe ne bakubira Sheebah kalungi nti jangu egundi ku Old Kampala Senior Secondary School otuyimbire naye nga bamanyi nti Sheebah akola ki mukundami so bandi bade bebuuzaako kwabo ne bebuuza ku bamanager ne boogera bamanager b'abayimbi kibannaye tukole tutya kino kintu kireme kubeera nga kinyigiriza abayimbi nga kinyigiriza naffe abazadde ne bebuuza ku naye tebebuuziza simanyi lwaki naye otherwise nti ngeri gye bakikozeemu kirungi babeera nga bagenda kigobera kozi ebya gavumenti obimanyi era basobola okujjana n'ekiwaniko ne tubuguma naye ebigaana okukola nti kati n'omubeera saa zino tukyabukozesa mu maduuka ate bwawerebwa okitegeera kale tweyanze ge twagala kusiibulira wano naye ng'agendako ku Fit Club eri ku Kyebusaabala awo otuukawo agendawo oyute ku muliro yakabi agendawo waliwo sauna waliwo steam bath waliwo massage bakolewo aerobics gym eri eyakabi ey'omulembe bulungi eri equipped bulungi nnyo bwe kyonna kye weetaaze ate nga kasente kasaamusaamu so tuukawo ku Fit Club ku Kyebusaabala kakati veeno kankugereze bwe bova Makindye ovudde Kalenda salamu ku kya Salama Road sigala ng'okkirira paka otuke mu Kyebusaabala wakati kati bw'otuuka mu junction yawo waliwo okuba erisigala ligende erisigala lyambuka okutuuka ku Ntebe Road eryo tolikwata lireke eridda e Busaabala lireke kakati dda wano ngadda ku Ntebe Road ngava ku Ntebe Road yesheero eri mu maaso awo kati banga genda ku Sheero wali naye nga tonaba kutuukira ddala ku Sheero waliwo akazimbe kali ku mukono ogw'ekyemmanga kakati okuli amaduuka amayitirivu ennyo kakati banaffe aba Fit Club bali mu kalina waggulu awo so tuukawo embeera ejja kubeera bulungi nnyo embeera nnungi nnyo embeera ya executive tewali bayayeyaye so tuukawo ensonga muzikwasaganya bulungi side awo mpozi ne banaffe aba Phaeton Fashion Store bali ku Dikeste Plaza awo atuukawo Dikeste Plaza eri Makindye wano kakati ava ku Mubaraka tandika kuba erikirira ensambi awo katikati awo ku mukono ogwa kkono wali banaffe aba Phaeton Fashion Store ku Dikeste Plaza genda ofuna engoye ezakabi zonna mbika byonna abaami n'abakyala where's call them katubate akasembayo I can even chase you out of this show look